tugenda kusoma oba ngenda kwogera ku maanyi ga ssente mu mukwano. Abantu bangi topiki eno bwetuuka mulina endowooza zammwe ez'enjawulo, which is okay, buli omu alina endowooza ye, nange olwaleero nza kusharinga ndowooza yange, kiki ensuubira ku maanyi ga ssente mu relationship. Nakolako ka short video ne nkapostinga nkakwatagana kuwa mukazi wa ssente. Waliwo yanzami nangamba senga nze ne bampa ssente nga sikwagala, simanya sobola kwagala. Yes, saagamba nti omuntu mugule ne ssente, nedda. Omuntu atakwagala ne bw'omupokera ssente, ne bw'omugulira emmotoka, ne bw'omuzimbira nga takwagala era tali kwagala. Bw'anaaba akwagadde agenda kukwagala naye ng'era takwagala, kitegeeza alinga asasula ebbanja ku lw'ebyo by'omukolerebako ebyo by'omuwadde. Mbaniriza kusenga 5256 mwebale kwekuumirako, mwenaabeekuumirako. Abakadde ate abapya nga gw'omulundi gw'ogusoosa wanti weerabira subscribinga oba omaze okulaba vidiyo eno, era bw'oba kunyumidde giwe ekigalo, ate era n'ekirala kye nnyinza okusaba ku commentinga ompabule w'emba njogedde nga totegeddeewo, tusome tweyigirize. Ebiseera ebisinga abantu abamu tebategeera maanyi ga ssente mu mukwano. Ekisookera ddala, ssente zenjogerako si ze zino empitirivu. Nze nabagamba nti omuntu omuwa okusinziira ku busobozi bwo oba ku nsawo yo, ate era bw'aba ng'akwagala akitegeera. Bw'oba ofuna millions 5 omwezi, mukazi wo nga tosobola namuwa ssente za 2,200 omwezi, tajja kitegeera. Okitegeera, gwe mwagala omwezi wa 2,200. Ate bw'oba ofuna millions, bw'oba ofuna 15,000 omwezi, mukazi wo ng'ayagala omusirise 2,600, oyo naye tabapatana mulungi. Ebiseera ebisinga relationships zinyuma era ziwangaala, ate era omuntu akwagala nnyo singa oba omuwadde. Ekitina ekyo ky'oba ofuna oba ekinene ekyo ky'oba ofunye. Bw'oba olina obusobozi obusobola okuwa mukyala wo oba girlfriend wo, muwe. Waliwo abagamba nti senga byonna mbikoze naye omukazi era ayenda. Senga, yes, naffe tubikola abakyala, ne tunywa eddagala ly'amazzi, ne tusika enfuli, ne tweyonja, ne tukola tutya, ne batunywesa bye batunywesezza, tubasanyuse, kinateekayo bino bijja kuwoomya, nga twagala muwoomerwe kubanga it's not only about us. Naye era ne mutulekawo ne muyenda, naye ate tetukoma bikola nti kubanga. So naawe togamba nti kubanga oli bwe namwagala ne mwagala yayenda, yali takwagala. Omuntu ne bw'abanga akwagala naye nga relationship gye mulimu teriimu ssente, tagenda kugumira kusula njala leero n'enkya ne luli ne luli, tajja. Ogenda kwesanga ng'akemeddwa nga nawe yandibadde tagenda kukemwa, ajja kukemwa afuneyo akuyambako asobola okutuukiriza bino by'otasobola kutuukiriza, kuba waliwo ebintu nga biri mmeja ku mukyala. Ogenda kungamba senga simanya si orphanage nti alina kujja mulabirire mu buli kimu. Ekyo kyogerwa omusajja mutiitiizi. Omusajja agumidde era ategeera, ye musajja atwala responsibility eri mukazi we. It doesn't matter oba omukazi ali independent, it doesn't matter oba omukazi akusinga ssente. Gwe tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo. Kale ye agambe nti omanyi hane nze kyenviiri, don't worry about it, nja kyesootingiranga. Ekyokweyambaza nja kyesootingiranga. So ne bw'aba akugamba ebintu bino wammanga, tekigaana akola omulunga nti hani nkimanyi waŋŋamba bw'oti ne bw'oti, naye omulundi guno nzikiriza nkusibisa akaviiri. Nina akaviiri ke nalabye oba mu kinaijeri oba mu firimu oba whatever oba nga ntambula, njagala kw'oba osiba, njagala nka kusibise. Nawe weevemu akasente olumu okamusirise, akimanye nti omufaako. And ebiseera ebisinga mmwe abakazi mwefuula nti muli independenti, mbunno nze omusajja saagala mumenya, nze omusajja bwe mufuna I just want us to love ourselves, nga talina kyampa. Omusajja obanga amuggyeeko obusajja bwe. Abasajja abaddala nga tuvudde ku bano ba smart wire, omusajja owaddala yatondebwa nga alina kubeera nga yafuga. Ekyo kiri mulimu ye kyamutondebwamu nti mu maka yalina okuba nga yatowa oda yafuga. So singa okera ku matya n'omuggyako obuyinza bwe, ajja kwesanga ng'afunyeeyo omuntu gw'ateeka mu ssente omulala. Ssente alina nnyingi, ssente talina kyazikozesa, but kiri kibalimu bo munda. So ne bw'oba olina ssente, omusajja tomugamba nti nze nja kwerabirira.
Anansi nga mutudde wansi nga muteeseza, andi mugaye nja kufunangako kye nkola naawe obeeko ky'okola ng'omwami wange. Naye mubeera mu relationships, omusajja n'omulaga nti gwe oli independent, teweetaaga yadde n'ekikumi kye, omusajja n'agamba o kale. N'otuuka n'akuzaalamu n'abaana n'atabalabira kuba wamuggyako obuvunaanyizibwa. Yalowooza weemalira n'otandika ate okuyomba, talina kyampa, nze ndabirira abaana. Naye nga gwe wamuggyako obuyinza bwe. Omusajja ne bw'oba ofuna 15,000 olunaku, owiika okuggwako ennaku 7, 15,000 olunaku zibeera ssente mmeka? 3,000. Jjako 15,000 oziweereze omwagalwa wo, omugambe mukwanako kakulabirire, oba gufunamu ky'ogulamu oba kakubeeremu, kubanga amanyi ensawo yo n'obusobozi bwo ajja kusiima ssente ezo. Era mbagambye omukyala atasiima ssente yo oyo muveeko manya takwagala, kubanga omuntu yenna anaifu nga takolangako waba yali akozeeko n'emikono gye amanyi ssente ngeri gye zimenya. Ate era kisinziira nti ng'amanyi ensawo yammwe. Omwami wange ayingiza mmeka? Abaami mulina ekizibu ekirala kyekiriwa kyekino wammanga. Ogenda n'ofuna omukazi n'omulimba, nze nfuna obukadde 3 omwezi, nze nina amayumba, nze ndi land lord golaba wange sipangisa, nze nina bizinesi zange enankulabye, nina ka bizinesi akali kyalwajira. N'atunuulira omusajja gw'afunye ng'alaba yuuyo, n'otuuka ne mutabuka n'ogamba nti omukazi ayagala nnyo ssente, bwesawa nsaba ssente kubanga wamalaga nti olina ssente. Wano obwerufu mu mukwano we bwejjira, bannange omusajja bw'abanga akuwa, nze kambabwire kino abasajja mukiteeke mu mutwe gwammwe, bw'obanga mukazi w'omuwa kye yeetaaga, teweetaaga na kwefunugula nnyumba omunoonya, akutunako ttunuzi n'ayima. Kubanga talina stress, ebintu ebisinga okukaza abakazi n'okubaleetera okubeera nga babeera bannabukalu nga we mutuyita, kwe kubeera nti alina stress. Alowooza enviiri za kadiye kati ssente z'enviiri ngenda zijjawa, maama yeetaagayo 5,000 kati ezo ngenda zijjawa, ennyumba rent yaweddeko. Ebirowoozo alina nga kanaana ku mutwe, mbu gw'omuleetako laavu, mbu omuweeweeta, mbu omunywegera, n'ebyomuweeweeta tagenda kubifiiringa, tajja kubiwulira. Bw'anaabiwulira okusooka ajja biwulira abiwulire. Vidiyo eno njagala abantu abategeera bye babagiwulizira bajja gitegeera. Bw'obanga togenda gira bagimala, totegana kukomentinga, gira bw'ogimale otegeere ebigambo byange, olyoke okomentinga nga nange ndaba ky'okomentinga, otegeera ky'okomentinga. Obuseru bwe tulina abamu mujja ku vidiyo n'ogirabako eddakiika emu n'okomentinga nga towuliriza gye ggweredde, n'obuukira ekigaali. So giraba eggweyo gitegeera amakulu gaayo, olyoke ompe komenti ng'etegeerekeka. Kansuubire nti mutegedde nti ssente ebimu ozambu simanya ne sigula mukwano, okwo tekuba kugula mukwano, okitegeera? Simanya seegula mukwano, okubula oyeegula teguwangaala. Tosobola kuwangaza mukwano nga teweegula oba nga teweeguya, olina okwegula. Kyovera ku ky'okukwana oleeta obulabo n'okuluutya. Okumanya twagenda na wala, ne bw'ogenda mukwanjo era togendayo na malusu, otwalayo ebintu n'oyanjula omukazi ne bamukuwa. So kyekyo ekintu ky'oba olina oteeka mu mutwe gwo. Munzikirize nkomi wano audio yange oba video yaffe, teweerabira subscribinga, commentinga n'okulayikinga. Gw'ona eyeekuumirako kimanye nti nkwagala nnyo, era nsaba Mukama akunjagalire by'onjagala ate akumpeere ky'osinga okwagala. Ashiyalwe ng'okola kya ttendo, gwe siina na kye nkwogerako, simanyi na kyakukuwa, wabula nsimanyi nnyo nnyo byonna by'onkolera. Omukama abankuumire, temujjanga okwo, mubeere bulungi bantu bange, baagala nnyo. Yeah.